Zewa Sue Manuel, nsubira muli bulungi mujebereko, je mukwasaganya obulamu bugamba butya. Mbalamusizaako ne mbatumirako mikono gyaffe, mbaagala nnyo n'okusinga kye mulowooza. Mugamba mutya. Mwe balababeera ne mugoberera Emma, ne musubscribing, ne mu bingi bye mukola, ne tusekasekamu, you know, in a joking way. But, byonna mubikola because tuwuliziganya. Mwebalire ddala, mnyongero bebaza for that. Kakati, njagala tutandikireko ku lutayo oluli mu actually naku zino nabagamba nti ebintu bitambulira nnyo politics ne music tebikyayawukana olutalo lwa politics ne music lufuuse olutalo lwa politics na music naku zino ebintu biri awo olutalo okuvumagana olutalo olusembyeyo luli ku mwana mulenzi asimu abotaba mulenzi ono omusajja mukulu Tamale Mirundi versus Bobby Wine, I mean Bebe Cool. Ena kungati zezise na wega, Bebe ya vayo neyewana na hatu gama ndi akatabo Bobby kata ambuli lako. Ye ya kawandika. Akatabo Bobby kata ambuli lako. Akamufunde ulichari sawa zino, ye ya kawandika. Jaringa gandhi script Bobby Wine jariko, bulichemu chari kate chukua presidential candidate, nebe labio na, ntio mkuru ni yabite kateka, misogolo kubanga, bibawe bitingaye mubitaba. Tamale Mirundi bino byatagwa kukyala ku radio ez'enjawulo akyazibwa eggulo. Abuzibwa ku nsonga za Bebe Cool kukwogera ku Bobby Wine. Tamale yatabukidde Bebe Cool muganda wange. Tamale yatabukidde Bebe Cool. Ekisoka kya byonna yabuuziza Bebe ekibuuzo. Ndi owandiika otya akatabo k'omusajja nga presidential material kati. Nga gwe yawandiika akatabo oli mugaba t-shirt za yellow. Kitegeeza ki ekyo? Nengamba nako omusajja gwe mungamba okwogerako ali mu kugaba t-shirt za yellow mu mambuka naye ali mu kumanyira omuntu ali ku presidential candidate yafuka presidential material baba bategeeza ki obwa kitegeera nakaza omusajja yansobera alinga ina empitambi mu mutwe yayogedde ekigambo nga kya luzungu kyogera mu luzungu ekisinga okuvaayo. Mbono chokera unu ganda. Ojia kuwa ate mdufo wevu denyo mzaje. Ya mga meti omwala. Kachikomi ya okuche mpitambi. Muluzungu ya jise faces. Ebe nyaje ebe nchi. Nega atai. Mbono msaje ali hafu. Ali chongero kunda ganda. Laibi kaina ni mpitambi mtuwe ni ngamba. Baba saje angamba tabuse. Uchitegira. Na abu gamba tadanga moku oku mpea ringa kupopi wai. Tadanga moku mwete kaku. Asigari kukuno nyaka luke. Na kugaba t-shirt ze naremu alekera okuzanyira ku musajja avuganya ku ntebe y'eggwanga akyusiza buli kimu ekigenda maaso obwekitegera ye mukulu Tamale Mirundi bwatu bwe yasobodde okubanga atabukira Bebe kulaga nti I don't want to discuss about foolish issues ninga omusajja ng'owo obusungu bungi nnyo saka akuddamu kumanyira saka ningamba Tamale so talo duli kwecho ndi oli yavayo n'agamba nti ono akatabo kaliko yakawandika. People are asking themselves, yawandika katabo. Abirata nga gaba t-shirt, nga just mobilizer, nga go yawandiki na katabo. Alikuwa president. Ye akatabo kwa hita kagala, okufuka kwa president, okusenzi na kubili wo. Kale no. Yeah, die. Chiri Uganda Kampala wano, wachisanga, chitengera. So, kwa kutumeguli na henga, utawo lwa kufuma gana, utawo lwa vigambo, reuli kusho media, uwa akafakula Tamale Mirundi, no sango la bati blaka ni guni. Oba kamala no, no sika no lala. So, abantu bafumagana, abantu bayumbagana, abantu bagala kumanya. Golu ingiro mtu ngana ya kuyingira. Obo chari ya ngoli ya kusensira. Ngechi nito shitegira abu nyo. Kale no, abuwe bitubebili naenga tuli wano. Mpola mpola fetu, tutube lao kuuliziganya neze nsonga. Politics ni music tuwa chasua biaura. Terichi gana, Tamale kuveri kugera kuba imbi. Kubanga ba ingeda politics. Terichi gana ba imbi kugera kuba ufuzi. Kubanga ba ingeda politics. Katia wetuli. Nenga tuwe sabide sala, tusoro kubanga tuwa mchintu chino, ngembele liyadeko.